Hello guys, mbaramusisa kumukwanja nge muna abekumide ku KMF channel. Okwecha manyi gwa subscribinze, gwa likinze, gwa commentinze, chimpesa nyo ndaba ngo subscribinga, bwenda bango likinga, bwenda banga o commentinga. So no mukwano gwange yakatuyinga ku eno KMF channel. Ye channel kusaka byanda gadde okumanya buba okyali ngo n'ekirozo ekingira obulunzi ngo kusomba dde nkusaba. Bado na subscribinga nyika notification button okulanga to missing video tubakoze eki zituba tu uploadinzeeyo. Onaku yede mukwano gwange njagadde okwogera ku video emu gye nakola ngerimu enkoko ya loko n'enkoko ya leya. Era ngenda giteekaawo, ngenda teeka mu link wansi mu description. Musobole okuddayo mwetegereze video bamuwulirize video eyo. Naye nga tonnagenda kuwuliriza video mbadde nkusaba owe video eno obwegendereza era ogiwulirize bulungi. Nayogera ku muntu atandika naye abantu abatandika balimu balimu levels, balimu size ez'enjawulo. Mulimu omuntu nga mutuufu big size nga ina sente ze. Nembamu omuntu nga mutuufu muntu wa wansi oba mwana ng'ali eyo yagenda kuba kyeyo naye ng'afunye akasente ke ayagala naye atandikewo ka bizinesi akakola ki akasobola okumukuuma oba kasobola okukumiramu sente ze nga mutuufu akola ki azirabako. Kati video eri yali ekugamba nti wobanga olina sente ng'owulira omutima gwo gwagala genda mu bizinesi ennene ezitowa, kizibu nnyo okugamba nti ngenda mu bizinesi ennene ezitowa ng'ogenda genda mu loko, kubanga olwawo okulaba omuntu atandika n'enkoko za loko oba enkoko 2,000 oba 3 oba 5 yesi gyebali naye obiseera ebisinga aba tamaze kukola ki kwetegereza. Waba yeetegereza ayinza okuba nga tajja sobola zigenda mu kaseera ako ng'atandika butandisi. Naye mbadde nkugamba bwenti nti omuntu osobola okugenda n'enkoko ya loko ng'otandika kuggwe mufuna mpola kuba ebiseera ebisinga tulaba nga baganda baffe abali eyo abasinga gamba mutuufu mutulaga video ne video ze mutulaga za sente nnyingi ffe tetuzikola ki tetuziraba kyokka ng'ate gwe omulaze enkoko ya leeya n'osobola mugamba nti mutuufu enkoko ya loko esobola okutandika naawe kuggwe n'ezo sente zo z'okola ki z'olina era osobola okugenda mu maaso mpola kubanga otandise ki na kitono era ogenda kitono. Togenda gendera ku speed ya muntu y'omu ne yatandika n'enkoko ze ezaleeya 10,000 meka 3,000 oba 5 oba 1,000. Tosobola gendera ku speed y'emu naki n'oyo olw'okuba nti eno enkoko gye ngenda okulifaalingako nti erina ebintu bingi byegenda okubanga ekwanguyiza mu mbeera yo olw'ensonga embeera yo eraga nti sente z'olina ki ntono naye olw'okuba nti eno enkoko esobola okubanga ekitegeera bagikola ng'esobola okutegeera omuntu omunaku n'ebeerawo. Yeyo ensonga lwaki nkugamba nti gwe alina akasente akatonotono togaana kuyingira bulunzi naye yingirira mu nkoko ki eya loko kuba nandigambye nti yingirira mu nkoko ya broiler naye n'enkoko ya broiler tegenda kukolera kyekituufu kyekituufu kyewandikoze kitewandibadde oyagala olw'ensonga naye terina alternative yakugiriisa mbwekule singa togiwa byo byeyagala eyegenda kukola ki egenda kugaana tegenda kuba n'olumu egenda kulwala kubanga byogiwadde si byekola ki si byeririkomededi okubanga ekola ki ng'erya bonna ndigambye egenda mu nkoko ya leeya era kyekintu kyekimu nti yo terina budde bwegenda kukola ki kukuwa gwe kwetereeza nti oba sirina sente za mmere nti nsobola okukola ki okuyambako mu kaseera kano nengira nga mbaawo kubanga wogiwera emmere etaliyo etali ku mutindo egenda kukulaga nti egenda kukoza losoolo mu mwezi mulambo oba wiiki nga 2 nga terina kyekola ki kyekola ate nga wagireeta kukola ki papasire kubiika. So n'olwekyo ngenda kusindika ku nkoko yaffe yaki eya loko kuggwe omuntu ali eyo akola ki atandika. Lwaki nkusindika ku nkoko ya loko kuggwe omuntu ali eyo atandika? Ekisooka ebizinesi enyangu ey'okuyingiramu nti osobola okutandika n'enkoko zo nga 2, 3, 4, 5, 6 oba 10 naye olw'okuba nti ogenda kubanga enkoko eyo osobola ogirunda naye obanga n'oba tolina mmere mu kaseera ako osobola okugiwa ku bintu byaffe ebitulinanye mu kitundu kyaffe nti yegenda sigala ng'egenda mu maaso newakubadde nti egenda kusalamu ku sipiidi y'okkula oba ku tayimu yo gy'osuubira nti koko yange nenteekeddwa okuba etuuse mu weight bweti mu kaseera bwe kati egenda kisalamu katono naye tegenda kulwala kubanga eno enkoko baagikolanga ne mu mbeera y'okulwala obulwazi yeekola ki omusayi gwayo mugumu okusinga kuzina enkoko ezaffe eya leeya n'eyaki n'eya broiler. Kitegeeza nti baagikolera gwe omuntu asobola okukola ki okunoonya alternative ekino esobola okukuyamba oba okubaakinga mu ngeri yo gy'oba okola ki gy'oba ozitowamu. So nno n'olwekyo ensonga lwaki gamba nti kuggwe omwana atandika togaana kuyingira bulunzi kibanga passion yo ng'ojagala naye nga sente zigaanye tokikaka osobola okubyudinga enkoko zaffe zino
n'otandika n'enkoko zaffe 5, n'otandika n'enkoko zaffe 10, n'otandika n'enkoko zaffe 2, n'oba otandika n'enkoko 50. Wabula ky'oba olina okukola oba ky'oba olina okumanya, bw'oba ng'otandika beera ne plan, beera ne business plan gy'ogamba nti kati bizinensi yange ngenda planning ekintu kyange kigenda kutambula bwe kiti. Kigenda kuyambako okubanga ezo enkoko bw'oba olina emitendera mw'osuubira mw'ogenda ozikola ki, okuzongererako mpola mpola, oba yabbayiye oba 2 years, naye ng'olina omutendera gw'okola ki, gw'ogenda okuzongererako osobole okulaba ng'otuuka gy'okola ki, gy'ogenda. Mujjukire nti eno enkoko yaffe eya loko etwanguyiza embeera nti n'obwokera ku makya nga bwe mbagambye nga tolina kyakulya tiyesobola okukola ki, okugira ng'ekubeererawo. Ne bookera ku makya nga togambye nti mbutuufu embeera eŋŋaaniridde nti eno enkoko sigigemye, oyinza okwesanga ng'olina chances nyingi enkoko eyo okubeerawo okusinga chances ku zino enkoko ezaffe ezaki eza layers oba eya broiler, kubanga eri omusayo gwayo muki nga mbagambye nti omusayo gwayo mugumu. Kati tunuulire ku lwaki omuntu wandigenze mu eyo enkoko. Ekisooka nga bwe mbagambye nti ye enkoko ennyangu y'okutandika mu bizinensi. Ekyokubiri y'enkoko gy'ogenda okugula yo yennyini ebeere ng'eyalula, either osobola okuba nga obwana obutwala eri ne babwalula, oba n'ofuna enkoko zaffe zino eza bulijjo n'oziteekawo ne ziba nga zisobola okwalulira obwana bwobwo. Kubanga nsuubira nti enkoko n'oba oguze ziri enkoko nga ziri mu kubiika, eno enkoko eyaffe eya loko emu esobola okwalula obukoko buli 25 mu mulundi ki gumu, singa ogigwikiriza ng'eri mu kaseera kakola kikamaamira nti osobola ogiwagana amagi n'egamaamira n'egalula n'ekwalula n'obwana obuwera 30. Kisinziira ku pulaani yo gwe gy'okola ki, gy'olina nti osobola okugula ziri enkoko 10 n'ogulyako n'ezaffe ezisobola okumaamira obulungi enkoko 5. Ziri ne ziba nga zibiika amagi ga buli lunaku nga zino zo zikanya kukola ki, kugatuulako kugaalula, kubanga enkoko esobola okumala ku magi n'emyezi egiwera emeka 2. Kitegeeza nti bw'ebanga esobola okumala ku magi n'emyezi egiwera 2 esobola okukwalulira obwana obuwera emeka 6. So mu mbeera yo gwe ng'omuntu olina okuba nga olina obwongo obusobola okwekolamu okunoonyereza n'ogamba nkoze nti ekintu kino okulaba nga nkola ki, nga nkifunamu. Ekintu ekyokubiri nti eno enkoko yaffe bw'oba nga onoogifunamu kale tukitwale nti oyagala kutandika na nkoko yaffe ya loko naye ng'oyagala kugifunamu, ogenda kugifunamu otya? Business plan eri gye nkugamba olina okuba nga okimanyi nti eno enkoko sigenda kugifuniramu nnyo mu kutunda magi, kubanga percentage yayo ey'amagi ebiseera ebisinga tenfavoritinga nnyo, newakubadde nsobola okuba nina kyendyako naye kiba kitono nnyo. Ky'olina okusooka okuteeka mu nkola kwe kumanya nti enkoko eno nsobola okuba nga njaluza buki obwana ne mbutunda. Okwaluza mu nkoko zaffe eza loko we wantu wokka ewasinga okuba akakodyo akasinga okukola ki, okufunira omulunzi waki w'enkoko nti yaluza obukoko bwo obukolera emaketi oba nga obutunda ki, obutunda oba bwa lunaku oba obutunda bwa wiiki oba obutunda bwa mwezi. That's why ogenda n'osanga abantu ababaguza obukoko obwo nga talina nkoko nnyingi nnyo kubanga yakimanyi n'oboolunda ennyingi ennyo nga toyaluza oba okola ki, omala biseera. Oba ekyokulala yakimanyi nti nze kambeere nga njaluza mwe mukole eki, mugende mulunde, kubanga akimanyi ku magi tekuliiko sente asobola kufunako kusinga yakola ki, abaaluliza obukoko. Olina okuba nga okimanyi nti enkoko ya loko ebiseera ebisinga yakukola ki, yakwaluza bwana na kubutunda. Yembeera esinga okuba ki, enkulu mu eyo enkoko. Yes, ekwanguyiriza okuyingira, ekuwadde ne option y'okuba nti erina alternative mu byendya, naye naawe ayagala okugifunamu. Kapulaani ko kalina okubeera mu bwongo nti nange nina okutandika okulaba nga nkola ki, nga njaluza. Naye mujjukire likoko zino ko gwagenda otandika zinamu ebika ebyenjawulo. Togenda bugenzi bakuze ngo nga tebakubudde kika ki kyokoze eki kyogenda kwaluza. Tulinamu enkoko zaffe eza Clearer, tulinamu enkoko zaffe eza Rainbow, tulinamu enkoko zaffe eza Roster, tulinamu enkoko zaffe eza Saso. Nkoko ebika bingi kale tukitwale nti ebiri muki mu type za loko. Naye ogenze genda mu nkoko kyeyo egenda okukola ekyo kyokola ki, kyoyagala.
bw'oba oyagala kutunda nga ezitowa olina okunoonya ekika ne obuuza nti bane ekika ekizitowa mu zino enkoko nze njagala kutunda nga ezitowa nga enkoko eyegejja nkika ki? Nze njagala bwaluza ntunde bwana, naye nkoko kyesinga okuzaala obwana obutagenda kunsumbuwa, tugambe nti ngenda kubulundamu olunaku wiiki oba ki. Bwana enkoko kyezaala obulungi obukoko obuyinza okuba nga buli herefe bulungi nga bukola ki? Nga busobola okuntambulira mu mbeera zange. So nno muganda wange gwali eyo obuuziza ekibuuzo ekyo ng'ogamba wandigenze mu nkoko ki nga tolina ssente? Enkoko ya loko yokka gy'ogenda okusobola nga tokola ki? Nga tolina ssente. Naye ku zino ezaffe eziri ki? Eziri hybrid, ezali zino ezaffe eza loko, pure loko, kaasangwa. Kuba eyo yo kaasangwa yo n'obonoogiriisa n'ogamba nti ogenda kusiibawo, yegenda kukula naye tegenda kusobola kubeera ng'etambulira ku speedi ze ezimu zino ezokola ki? Ze baazaalukusa. So mukwano gwange njagadde okugamba nti sikuba vidiyo eri ya loko oba sikuba nkoko ya loko, naye nze nali nfokasinze ku muntu ali eyo nga mu butuufu waliyo abantu ba mirundi ebiri ng'oli alina ssente ze nga sigenda mugamba nti genda ogule enkoko za loko 13,000. Nkoko za loko 13,000 watali muntu agenda kujja paakingewo mmotoka agambe nti zitikkeko nzitwale, ekitali ku braille ezitali ku leeya ng'eya loko ogenda tandika kugitunda nnaku eziyiseeko emabega nga 3-4. Nina muntu gwe nasanze ng'atambuza enkoko ezo eza kuleira mu kkubo, ne muyimiza ne mubuuza enkoko eno ogitunda ssente mmeka? Nga mpanga. Njagala kakasa kituufu ebintu bye tugamba abantu bituufu oba si bituufu. Namugambye enkoko ya mmeka? N'angamba enkoko ya 3.5. Ne mugamba ogisedde ngenda kuwa 2.5. N'angamba omutuufu bwa byonna mpe 3.3. Naye mujjukire nti ye yabadde mukola ki? Yabadde mutembeeyi ng'agitembeeya, kitegeeza ku gyumba agigiddeyo ssente mmeka? Oba si ekyo kikulaga nti struggling gyalimu ey'okukola ki? Ey'okunoonya akatale kaayo. Okitegeera? Ate ekitali mu nkoko zaffe zino enkola ki? Endala. Naye olw'okuba nti zino enkoko nti ensobi ekibi kyazo tezirina, nti bw'oba onoozingira olina okuba ng'olinamu kasente akakola ki? Akazimala. Zo tezirina alternative. Era sinenya muntu alunze enkoko eyandibadde eya loko, kubanga yaba amaze okupima ensawo ye bwekola ki? Bweri. So oba okimanyi nti ensawo yo tezitowa bulungi, obanga mu butuufu obaze ekibalo nga wali tekijjaawo, n'okibala mu braille nga tekijjaawo, n'okibala mu leeya nga tekijjaawo, n'okibala mu loko ng'olaba kijjaawo, yenkoko gye wandikoze eki? Gye wandigenze nayo. So n'omukwano gwange alaba vidiyo eno ngenda kyekusanyusizaako mbadde nkusaba girekere like, kishalingireko banno, oba tona subscribinga nyiga notification button nkola nga tokola ki? Nga tomissinga vidiyo tubakoze eki? Zetuba tu-uploadinze. Nsigadde ndi Eric Person, director wa Kisa Mixed Farm. Nsangibwa Buwama, mubeere bulungi, mweraba.